Asibwe. Asibwe. Kuba kyakoze kibi, bw'abanga mu butuufu nti oli bizinensi, nti just yali amuyamba, lwaki aba akukuba? Nagamba ffe tetuyambanga. Wabuusa abantu ekitegeeza kati alinga kyekikubizza. Kale Wanda Boyigi agwe mukutu kwe tuli nga wemuwulidde. Audio eno mpanvu nnyo, ngenda kuba ngikuwa. Love Mercy nga annyonnyola biki ebibaddewo olunaku olwaleero, nga we tubalaze ku katini awo, twalazeko eddakiika nti wabula nga njala okuba nga nkutegeeza tulina scene zonna na buli kimu ekihappeninze olunaku olwaleero. Omusaayi guyise wansi olw'ababiri abo kubanga basobodde okuba nga beeyisaamu eggaali. Kale asubscribinga vidiyo eno, gimpere like esobole okuba nga etuuka ku buli muntu sekinnoomu gweyina okuba nga etuukako. Njagala okuba nga nkujjukiza atambula naffe, nkwebaza, webale kuba nga otambula ddala naffe each and every the other day. Naye nga njagala okutegeeza nti Love Mercy agambye nti Mukunja ataseera agenda kuba nga amusiba. Obuzibu buvuddewa awo bimanyi, era nga atunnyonnyodde lwaki ekyaddala agenda kuba amusiba. Olutalo luno, okusinziira ku mbeera nga bwebadde olunaku lwaleero emisana awo, Love Mercy ono amaze ebbanga ng'avuma avuma Mukunja ataseera. Okusinziira ku Mukunja atasera, akigambibwa yasazeewo okuba nga amulumba finally, naye nga wetandika okuba nga nkumenyeramenyera, bonna babadde batera okuba nga beeyisaamu eggalo. Of course abazze batugobera here and there, mutera okubiraba, buli omu ng'ayogera side ye. Naye olwaleero Omukunja asazeewo agambe nti bino byonna birina okuba nga biggwa, era bw'atyo bw'akutte ttiimu ye ne baba nga boolekedde awali ewa Love Mercy ku dduuka lye, ne baba nga basobodde okuba nga batabuka. Okusinziira ku Love Mercy, vidiyo gye nja okulaga mu maaso, ye atugambye mbu yamukubye, era nga naawe kennyini vidiyo eno kyemmanyi we naggwerako ojja kuba olaba eddala ani akubye era kitambudde kitya. Naye nga ababiri bano mba bakutemeratemera beemanyi kyekisooka, era bamukwano, sorry, baali bamukwano, naye nga oluvannyuma nga bamanyi ebyensi basobola okuba nga baawukana, but later ne batandika okuba nga buli omu alina obutali bumativu ku munne. Naye nga Love Mercy agamba nti Mukunja Tasera ono amaze ebbanga nga alya mu Shiba, amufunamu akasente nga bazze abyogera, era nga ye agamba nti ekyo kyekibadde kisinga okuba nga kimuluma. Awo wenja okubuuza Love Mercy nti Shiba amaze weeks eziwera ku street, okay, weeks nga 2 ku 3, lwaki tamugjangayo? Oba okitegeera, wemubuuza n'agamba nti Mukunya tasobola kuba nga amukkiriza, but Mukunya takyamulinako obuvunaanyizibwa essaawa eno, era nga byonna nga emubimanyi, Shiba ali ne muganda we. Okusinziira ku Love Mercy, maaso awo muyina ng'abyeyogerera. Naye nga olwaleero abeerumbye ne beeyisaamu eggaali. Basoose n'okwogera mu buntu, but finally bamaze ne banyiiga, buli omu n'atabukira munne, era okukakkana ng'ekikonde kinyoose, beekubye ne beerangira ebigambo ebisongovu. Naye byonna nga biwedde, Love Mercy amubuuzizza ku ssimu, n'aŋŋamba nti Amukunja atasera essimu ebuze bwe babadde bagenzeeyo ne ssente, ssente zibadde mbu za bizinesi. Agamba essimu eri 800,000 essimu eyo, era agambye nti okufa n'obutanyagwa essimu Mukunja alina ogisasula olw'ensonga essimu tebadde yiye. Love Mercy ono ye agamba Mukunja ono yeetaaga okuba nga Ashiba ono amulabirira, yeetaaga okuba nga amuteekamu ssente ezimuteekebwamu, which I think kyagamba kituufu, but mwe mubeera mwakireetera. Naye nga ne Mukunja ye ate ye kyawakanya, olw'ensonga ye agamba nti Love Mercy, mwe bye mwogera temubimanyi, olw'ensonga temubeerangako nawe omwana. So wabadde amubuuza mu video nga bwegenda ogikulaga mu maaso awo nti kati essaawa eno ali ku street, gendayo omunone. Era reaction ya Love Mercy nayo ngenda kuba ngikulaga. But Mukunja kyakoze ekikolwa, of course mujja kumbuuza abamu nti akyo okirabye otya? Ku lwange kikolwa si kirungi. Tosobola kuva eri n'otandika kulumba muntu nogenda okuba nga omukuba, olw'ensonga nti bw'oba omulumbye kitegeeza gwe aba n'obuzibu, oba okitegeera? Because lwaki Mukunja obadde tosobola kubanga Love Mercy omukubira ssimu, olw'ensonga essimu yo giyina, lwaki tosobola kubanga Love Mercy omugamba nti owaayi Shiba ali ne brother we, era enamba yeeno, genda okole ekyokwatagana, ogenda omulabirira? So entegeeragana bwe zityo, era ndowooza nti ekikolwa kyakoze kibi. Ne Love Mercy kyakola ekyokuba nga abadde amuvuma continuously nakyo si kikolwa kirungi. So njagala tutambule ababiri mu comment awo, njagala ombulire ebikolwa bino, gwe ekikolwa kino okirabye otya? Era ompe endowoozayo. Okusinza ku kikola ekibaddewo, Love Mercy naye kyazze ng'akola, era ne Love Mercy kyeyeewaanye, because naye muyina maaso awo nga yewaana nti mukubye, mukubye, azze n'omusaayi. Ekyaddala Mukunja azze omusaayi, era bwe twogerera mukubiddeko. Mbadde njagala kubanga naye mufuna, naye naŋŋamba nti akyaliko mu ddwaliro kati, but we naaba mufunye nja kuba mubalaga. Naye vidiyo eno saagala tutambule nga ochoosinga side nti naki naki, naye aki ekyanikola, because kati bwe biba bitandise okugyamu omusaayi, ndabira ddala nga embeera ate ebe eyongedde okuba nga esajjuka. So olunaku olwaleero njagala tutambulire awo bwe tutyo. Kati njagala kuba nga nkuwa vidiyo ezo, nkwene essimu eno eya Love Mercy, ate tulabe gye kiggwera. Si kyo kisinga zani ate ogamba nti gugenda mutwala mubasukkawo. Alina kyo, anti kati jjukira taddemu erinnya lya NRM, ankubidde NRM. Nkubidde kuwagira ani? Pulezidenti. Webali. Ezaza kati kambuuze, aze atya? Kubanga ewuwo aze bwati n'ayingira buyingiza dduuka. N'atuuka ng'akuba anti weyita oli wa Museveni, kati kandabe nkukube. Kati olwo nga kkubira ki? Kubanga omuntu omubuuza onkubira ki? Anti kati olaba lwakuba olwokuba ngu nakola ki, ngu nabuusa abantu, ngu mubbi abbira ku Shiba. Ezo vidiyo zetwakolanga n'endala zewakoze zokola. Kati genda mu comment olabe eno vidiyo eyokubiri gyenva okuteekayo, olabe abaana kye boogera. Bw'abanga badde si mubbi, kiki ekimukulumbisa? Kitegeeza takyalina bizinensi gyafuna. Eziza kati agudde, kati alaba ate gwe omuli wayogera amazima. Webale nnyo. Abaana bagamba abeere waabwe, tumulabirize waabwe, kubanga mbabuuzizza, Iba bw'aba yagenda, ebintu bye baali basengula byali bya Mukunja ng'asenguka. Eh, Mukunja yali asenguka? Yali asenguka, ate gye yasengukidde landlord we yennyini, followers wange, era yankubidde. Landlord wa Mukunja follower wo? Ya. Ya. N'aŋŋamba nze okuba okumusiba. Asibwe. Asibwe, kuba kyakoze kibi. Bw'abanga mu butuufu nti oli bizinensi, nti just yali amuyamba, lwaki aba akukuba? Nagamba ffe tetuyambangako abantu ne badduka. Osobola olumba omuntu nti mbadde nyamba gunda mundemeseza. Gwe wabuusa abantu, ekitegeeza kati kyalinga kyekikubizza. Ekituufu Wanda Boy kirabe abantu mazima alina waalya. Talina. Alina. Ali bubi kati, ate alina omunoonya omulalu we. Ate era ayagala kuddamu amunoonya, ate yandigenze n'amunoonya, naye nga tataddewo kibuusa abantu. Kati abantu balaba nti mazima bana abaana bali mumukolera vidiyo. Tubadde tumanyi base mubi, naye gwe mubi tewandimulumbye. Tewandimulumbye. Ebadde bizinesi, kitegeeza ebadde ki? Yalumbye mbu naye waliwo gye vidiyo gye mbadde nange agamba yalumbye ne Shifa, bituufu ebyo nabyo? Eh, naye yamulumbye, ndowooza teyamukubye. Era leero oba obweddangibwa era no nakajja ku intaneti olwaleero. Kuwadde oddangayo n'omanyira, ndowooza wadde omanyi ojja kulumba jjajjaawo nti ogenda kunkuba nsirike, naye nkukubye nguumi, ebadde nguumi ku nguumi. Lwaki oba owulira nga Shibba akuluma ng'obadde tomufunirako? Lwaki aba akuluma? Oli mubbi, toyagala kukola, leetayo bizinensi. Kati nze nkwewunya n'okwewunya okusanga omuntu ku bizinensi yo. Mwe bitiktokers ebitayagala kukola, bimasiikini nga muli mukubba bubbi bantu, abantu bababuuka. Watwala omwana eyo katta ne babawa sente, wamuwa sente meka? Naawe yasamiridde wano n'okozesa maama we wadde n'olwataano ne wefula ng'omugulidde poloti, kumbe yiyo. Gasiya buloolo kyasamiridde. Nkuwadde oddangamu n'omanyiira, nkuwadde komawo neera komawo ne squad. Gasiya buloolo, oli mubbi, oli mubbi. Shiba nkugambye, Shiba muleete tumulabirire. Bw'oba toli mubbi, lwaki aba